Essula ey'okuna. Muwulire ekigambo kya Mukama mu abaana ba Isirayiri, kubanga Mukama alina empaka n'abo abali mu nsi, kubanga tewali mazima newaakubadde okusaasira newaakubadde okumanya Katonda mu nsi. Tewali kintu wabula okulayira n'okumenya endagaano, n'okutta n'okubba n'okwenda. Bawaguza n'omusaayi gukoma ku musaayi. Ensi kyeriva ewuubaala, na buli muntu agituulamu aliyongobera, wamu n'ensolo ez'omu nsiko n'ennyonyi ez'omu bbanga. Weewaawo n'ebyennyanja ebiri mu nnyanja biriggibwawo. Era naye waleme okubaawo omuntu awakana, so waleme okubaawo anenya, kubanga abantu bo bali ng'abo abawakanya kabona. Era olyesittala emisana, era ne nnabbi alyesittalira wamu naawe ekiro, era ndizikiriza nnyoko. Abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya, kubanga ogaanye okumanya, nange ndikugaana ggwe, olemenga okubeera kabona gye ndi. Kubanga weerabidde amateeka ga Katonda wo, nange ndyerabira abaana bo. Nga bwe baayala, bwe batyo bwe bannyonoona. Ndiwaanyisa ekitiibwa kyabwe okuba ensonyi. Ekibi ky'abantu bange ye mmere yaabwe, ne beegomba obutali butuukirivu bwabwe. Awo olulituuka ng'abantu bwe bali, ne kabona bw'atyo. Era ndibabonereza olw'amakubo gaabwe, era ndibasasula ebikolwa byabwe. Awo balirya ne batakkuta, balyenda so tebalyala, kubanga baleseeyo okussaayo omwoyo eri Mukama. Obwenzi n'omwenge omusu bimalawo okutegeera. Abantu bange beebuuza ku kikonge kyabwe, n'omuggo gwabwe gwe gubabuulira, kubanga omwoyo ogw'obwenzi gubakyamizza, era bagenze nga benda okuva wansi wa Katonda waabwe. Basalira ssaddaaka ku ntikko z'ensozi, ne bootereza obubaane ku busozi, wansi w'emyalooni n'emiribine n'emyera, kubanga ekisiikirize kyagyo kirungi. Abawala bammwe kyebava beefuula abenzi, n'abagole bammwe benda. Siribonereza bawala bammwe bwe beefuula abenzi, newaakubadde abagole bammwe bwe bakabawala, kubanga bo bennyini beeyawula n'abakazi abatambuzi, n'abantu abatategeera balisuulibwa. Ggwe Isirayiri, newaakubadde nga weefuula omwenzi, naye Yuda aleme okusobya, so temujjanga e Girugaali, so temwambukanga e Besaveni, so temulayiranga nti nga Mukama bw'ali omulamu. Kubanga Isirayiri akoze eby'obukakanyavu ng'entenduusi enkakanyavu. Kaakano Mukama alibaliisa ng'omwana gw'endiga mu kifo ekigazi. Efulayimu yeegasse n'ebifaananyi, muleke. Bye banywa bikaatuuse, benda olutata. Abakulu be baagala nnyo ensonyi. Empewo emusaanikidde mu biwawaatiro byayo, era balikwatibwa ensonyi olwa ssaddaaka zaabwe.